bale kwe kumira kuyugana ni lifestyle. Amanya anze sega wa mreshid. Yita kuziro msamziremu. Chenda mmokaga, kaga mmonana atana mbili. Ofune edagali gendo kubanga li kusalo mbili. Kuja njabwa obrade wa ulcers, pressure sukari. Na mwabami ngambutufu muliba nsindi kanja ke. Era na mwabata wanyizibwa prostate cancer. Owamanyo, jitakwe namba wefunire. Edagala lidero lya abo. Noba bweruwe gwanga lija kubelanga likutukako. Atuli mu parlamenti eyo 11 amwaka gwa 12 amwabiri mwebiri zali enaku z'omwezi nga 2 munya omwaka oguwedde 2 mugumu omwezi gwali gwa kutano mwana watu ababaka bonna be twali tulonze okusindika mu parlamenti ne babeera nga batandika mu butongole okola emirimu gyabwe. Webukeeredde olunaku olwaleero ng'ennaku z'omwezi 11 omwezi ogwokutaano guno omwaka gwe tulimu kitegeeza nti roughly omwaka mulamba gubeera guweze okuba nti nno ababaka okuva twabasindikayo nga bakola emirimu gyabwe bulungi nnyo. Leero ndowooza tugenda yingira mwezi gwa mukaaga kuba tuli mu gwakutaano. Naye waliwo report yasobodde okubanga efuluma ku babaka abawerera ddala 10 mu 5 nga nono baneeno betwasinika mu parliamenti nga bava mu Buganda oba mu Central Region. Yes, wetuba tukyogera musinga kutegeera mu Buganda naye kale n'ebitundu ebiriraanye waawo mu mpola. Be babaka betugenda okubanga tutunuulira omanye omubakawo gwe wasindika mu parliamenti ateesa atya. Mu babaka 10 abasinga okuteesa mwali oba ali mu babaka abasinga okusirika. Olusirika mu mulumanyi mu bufumbo naye ne mu parliamenti wabeerayo ababaka nga balinga abali mu lusirika nga yo okufulumya ekigambo nti kino oba kiri agubanga omusango abanga ali ku gun point nti gwe toyogera weerire ssente zo mwana watu odeka osirike. Kyewuunyisa okuba nti nno n'omubaka Allan Sewanyana ono yakakulungula emyezi 9 mu kkomera aina ababaka saawa zina abali mu parliamenti nga yabasinga okuteesa mu mwaka mulamba bukyanga babalonda. Oyinza okwebuuza ate kitya? Ono omubaka Allan Sewanyana saawa zina eno ali mu kkomera. Mujukira bulungi nnyo y'omu ku bateesa oba abaleeta ekiteeso n'agamba bannange tuwagire omubaka Ssemujju Nganda ono wakira municipality. Yes, n'agamba bannaye tumuwagire kuba sipiika tumuwa akalulu kitegeeza aleeta ekiteeso era agenda mwatta okusibwa ng'ateesezza emirundi egiwerako. Tolaba nti nawe aba asinze ababaka bangi nnyo okuteesa. Muli eyo mwagala okuwulira babaka ki abasinga okuteesa mu parliamenti y'eggwanga erya Uganda. Atujja kutunuulira ababaka baneeno okuli Sewungu Gonzaga oyo mumumanyi ali oba akiikirira Kalungu West County ono nga wa kibiina kya NUP emirundi 1983. Ssemujju Ibrahim Nganda ono wakira municipality wa kibiina ekya FDC emirundi 15 kosa Sekikubo Theodore oyenga yoyo mwami akikirira Remyaga County ono nga wa kibiina ekya NRM emirundi 19. Waliwo omubaka owa Kampala Central amanyikiddwa nga Muhammad Nsereko ononono nga wa independent barebo MPs ababava mu NRM emirundi ejiwerera ddala mwattu 10 wanatugenda gattako omwami Muwanga Kivumbi. Yes, Muwanga Kivumbi ono yinza okwebuuza akiikirira wa
Butambala County eranga wa kibiina ekya Nuupu emirundi 98 bakireke Nambooze Betty abe mukono gye muri oyo mukyala wa mwenyeyo Lugolobi Amos asimwe Enos kosene Lubega Medad Segona kanso kenkomekao nja kongera listi yange mpola mpola bano nonno beba mu kubabaka abasingo tesa oba basinze okuteesa mu parliament eyo 11 omwaka mulamba weddu oguyise kati nonno sijja kulekayo batateesa naye nga sinaba batuukako ngenda sooka nkumalireyo baneeno ku babaka 15 abava mu Buganda kiraga nti nno ekibiina ekya National Unity Platform kiinako ababaka 5 ate ekibiina ekiri mu buyinza ekya NRM nakiberako n'ababaka 3 DP mwana wattu nasobola okubanga efunako ababaka 7 FDC naye negamba nti abasatu mubandekere mbere nabo ate waliwo ababaka abalala 7 banononga tebalina kibiina kyonna mwe bagwa wabe twandiyise aba independent kati botunulira amubabaka abapya atujja kulaba nti omubaka asimwe yomu kubasinze okuteesa waneno mubaka abapya asimwe yomu kubasinze okubanga ateesa eranga obale emirundi gyakateesa yakateesa emirundi 5 emirundi 5 abali basomye ko banange mu bitegeera nobera mu kibiina naye ng'omusomesa buli wabuuza ani ategedde towanika ani atategedde era towanika kati beebano gobera waawo obebbago lyetteeka liyita toteesa oba okiwakanya toteesa oba tokigamba gobera umwo omutima gugulyawo oba kuba kwetya oba kibaki simanyi kati nonno mu babaka abalala abasinze okuteesa abapya kuliko Joel Senyonyi oyo mumumanyi omwogezi w'ekibiina ekya NUP kosa n'omukyala Aisha Kabanda ononono ngayo mukyala akiikirira eyo mu district eye Butambala kati Abedi Bwanika naye mwattu era y'omu kubateesa era nga akiikirira eyo akimanya kabonera eyo ndowooza mumanyi yaabe Masaka kati nonno wano kuliko Ronald Nsubuga bali mwezo abe Nakawa mumumanyi oyo mubaka wa mwa Nakawa East ne tugattako omulala manyikiddwa nga Kayemba Solo yali manager wa Rema Namakula era nga akiikirira eyo Bukomansimbi South kati nonno Aran Mayanja ono wa Nakaseke Central bebamu kubabaka abapya abasinze okuteesa bukyanga tulonda parliament ey'11 mwaka mulamba gwaweze bebasobodde okubanga beewangulira bateeseza nnyo era bateesa era bakyateeseza ddala kati waliwo ababaka abawerera ddala 7 nga bo kacyanga bayingira parliament tebalina kintu na kimu kye baali boogedde nti oba kiri oba kiri okuleka okwekuba obwama nti omwana oyo omulabye bannange kino okirabye agundi oyo omulabye abamu nga babeera mu kusumagira mbakuwe obategeere kati nonno ku bana ababaka kacyanga bayingira parliament nga May omwezi ogwokutaano May 2021 nga mwattu woonoonya ekigambo n'ekimu kye yali ayogedde ng'ateesa kiyinza okuba nga kikubula kati nonno kuliko Penina Businje Penina Businje oyo nonno wa kibiina ekya NRM era ng'akiikirira bakadde Jime Rwanga oyo nonno weyo Njeru munisipali wa kibiina ekya NUP
Abdul Mutumba nawe totesa okikirireyo Kiboga West eroli wakibine kya NRM Bowazi Ninsima Kasirabo ononono wa kochi kibine kya NRM Aisha Sekindi ononono naye mukazi weyo akikirira Rengo mubako omukyala akikirira Rengo Isaac Sejoba ono Bukoto Midwest wakibina ekya NRM ne Muhammad Asegirinya oye kiki kitegereke kanti ali mu kkomera era bwe togerera yakasibwa emyezi mwenda oyinza obutamunenya botateesa kubanga ali mu kkomera kati nonno abo bebabaka omusanvu benyiza okubuulira nga mu butuufu bo ekigambo ekyokuteesa mwana wattu bo beekwatira ddala ebifo ebyoku mwanjo kati nonno ku babaka kkumi abasinze okubanga bavumbeera ekibiina ekya NRM kirinako ababaka musanvu ate ekibiina ekya NUP ne kibeerako n'ababaka basatu nga bo mu butuufu bavumbeera tebaagala kuteesa yadde kati waliwo n'abo abagamba nti nze nali nteesezzaako ekyo kimmala nze nali nteesezzaako kati kankubuulira ababaka abaali bateesezzaako omulundi agu kacyanga bayingira paalamenti kuliko omubaka amanyikiddwa nga Fred Simbwa baamunaanika wa kibiina ekya NUP omulundi gumu Muhammad Sentai ono wa Bukoto West omulundi agu Sise Namuju oyo mubaka omukyala akiikirira district ye Rengo nowabeerawo ne Bashir Lubega Sempa Mubende Munisipali nowabeerawo Pasco Mbabazi ononono nga wabuwekula kosane Patrick Binji Nyanzi Butemba kosa nona asemba ye Frank Kabuye Kasanda South abobbo omulundi gwabwe gumu nga bateesa mu paramenti toyinza gamba nti sebateesa kati mujjukire anti mu paramenti ey'ekkumi twasobola okubanga mu music industry musindikayo ababaka abaawerera ddala babiri kunonono kwaliko omwami amanyikiddwa nga Katolo Bwama Katolo Bwama yagamba naye kangene nkiikirire abaalubaga South naye mwana wattu teyateesa kosa n'omukyala Judith Babirye naye teyateesa yakiikirira eyo abe district eye Buikwe kati watuva awaawo paramenti y'ekkumi n'emu era abayimbi bajjumbidde nnyo ne bagamba mwana wattu katufube okulaba nga naffe twettanira ebyobufuzi era mu bayimbi abaasobola okubanga bagenda mu paramenti kwaliko omwami Geoffrey Lutaya ononono ng'akiikirira abeeyo abeekakuuto ne kubeerako omwami Irale Kiyaga kati ono Irale Kiyaga mwana wattu akiikirira abe Mawokota North yajjayo omukyala Ameria Kyambadde Lutaya oba Geoffrey Lutaya yakatuusa emirundi esatu kaleko ate ono Kiyaga mwana wattu yakayogerera ddala emirundi egiwerera ddala munaana tolaba nti nno yaba ateeseza ddala kosa n'omwami Kayemba Solo ononono emirundi asatu mu esatu ng'ayogera tolaba nti yabeera muteesa mulungi nnyo kati beebo abava eno mu entertainment industry abayingira paramenti babalagira ddala nti naffe ebyobufuzi mwana wattu tubitegeera temutunyooma tulimu embavu mwena mwena abaliyo nga mulowooza nti twali tetujja kumalako mwana wattu tumalirako ddala kati ndowooza otegedde omubakawo wano mu Central Region ateesa oba tateesa kale wakyabulayo emyaka kumpi ena kuba tuddamu okulonda mu bbiri
abiri mu mukaaga. Kitegeeza nti okyayina ye emyaka emirala gwe omubaka gwenjogeddeko bobanga obadde totiisa okyayina ye emyaka emirala okubanga otiisa. Weefubeeko osobole okubanga oteeseza abantu b'ekitundu bokiikirira oteese mu paramenti ogambe nti kino kino bannange enguudo fine wabeerawo n'obukiiko bwe babawa nti ono ali mu kakiiko bwe kati jajja okwogerera none eno jajja okwogera naye waliwo n'olukiiko olwawamu bannange muteese amateeka ganene agayita muteese saawa zinene abantu weebali naye amafuta ga buseere bwefulumako ebitundu eyo ebyewala amafuta gakyali kasanvu wano Kampala mukyagayota ku 15 n'okudda waggulu naye mumanye nti waliwo ate gye gali kasanvu n'okudda waggulu so byebyo biteeso bye tubeera tusuubira nti mwana wattu mujja kufuba okulaba nga mubitunuulira musobole okubanga bannayuganda babenyumirizaamu baddemu basindika mu paalamenti yes nga mulina enkyukakyuka zemukoze mu bitundu byammwe. Omubaka alozi yasi owaawo olubaka South amaanyi ngalaba ogasiza wansi fuba okulaba nga mwana wattu naawe obaako byokola kubankulaba obeera nnyo mu constituency eyo n'obeerayo eyo erubaga n'osirika n'okola byokola n'okola byokola ne mu paalamenti abantu baagala nnyo okulaba bannange nga muteesa ate bano bwe tumenye si beebo abalinda ku madala ga paalamenti bannamawulire okusobola okulaba nga boogera no twogera kwabo aboogera ebiruma bannayuganda mukitegedde bulungi nnyo kale kamba sibulire waneeno nze sisegawa mureshede mwebale kulaba kusa n'okugoberera nyongera okubajjukiza mwenna ng'otawanyizibwa obulwadde obwa ulcers pressure sukaali kusa naawayagala okusala mu size oba omugejjo nga gukusumbuwa osobola oyita ku 0 7 0 9 8 5 2 oyina amannyo okulamulimu kulimu gagenda galiibwa ebiwuka nkubuulira eddagala linene lya abo ligenda kubeera nga likolerako ddala bulungi nnyo nammwe abasajja bansindikanjake n'oba mitala w'amayanja lijja kubanga libeera delivered wennyini wennyini w'oli wulijja okubanga likutuukirako ddala abali mu ggwanga erya Uganda nammwe osobola okujja ku ofiisi zaffe oba okuba ku 0 7 0 9 8 5 2 eddagala linene lisobole okubanga likutuukako bulungi nnyo ate olikozese mwattu obulamu bwe bugagga osobole okubanga oli mu bulamu obulungi ssente ekula mulamu tereza obulamu bwo osobole okubeera obulungi n'okugaggawala mu nsi muneero nze Sega wa Murishid mbaaniriza okujja okujjanjabibwa.